Naona sura yako kila time nikienda kitandani. Pokea simu lako my sweetheart ukiwa mbali. Sometimes mapenzi inaniuma, natamani tu nisikie sauti lako. Nakupenda sana baby baby, I love you my baby baby. Mapenzi lako so sweet. Wendo zawadi yangu, my blessing kutoka kwa Baba. Wendo zawadi yangu, my number one, the only one. Wendo zawadi yangu, my miracle sent from above. Wendo zawadi yangu, my number one, baby. Wendo zawadi yangu, wendo zawadi yangu, a miracle sent from above. Sebo jebaleko. Nawe jebaleko. Mama Mutebi osobola kwerowooza, osooka kwerowooza ly'oka okwogera nawe. Ambadde mayiza kaseruki ate nkagudde namu nga bali tolina kabeeramu. Wandi taata. Mutebi, ku byonna bye wansuubiza, ki kye waakozeeko? Mpozi nakusuubiza ki? Wabula abasajja mulina empisa embi. Nga tonnabakola kye wakola, wali onsuubiza eggulu n'ensi, ng'oŋŋamba nzaaliwo, nga wenna ondaga buli kimu, nga ndowooza ngudde ku Mr. Right. Kumbe mwenna abasajja mmwe bamu. Kati ate wali oyagala malo okubaako kyenkola ate era nsigale nga ndi kyekimu. Mutebi bwotyo bw'ogambye. Luli nali ebigambo byali birina okubeera ebingi naye kati bibeera bitonotono, bijja mpola mpola, bijja wala. Mutebi tokyayagala nakuntunulako ng'oyogera nange? Ate nkutunuleko oli TV. Wangi ssebo. Oli telefayina BBS nti nina kutunulako okwogera naawe. Ne bw'oba oyogera ne mba sikutunulidde mba mpuye eddoboozi ne nkuddamu. Buzibu ki malayika mbulira? Wabula abasajja muli bazibu. Anti obadde ki? Njagala kwogera nawe mpa obudde nga bwe wampanga luli eri. Enzuuno kati Bwotyo bw'oyogera nange twogere ng'abaagalana. Luli eri wali onsuubiza nga we ndi malayika, nga we nkwakira nze ettaala mu ruumu yo. Kati tokyabiraba taata. Anti nagenda okutuusa mu ruumu ng'ate gwe nzikiza. Kubanga n'ettaala yalimu yazikira nga sikyagiraba. Mutebi bwotyo bw'ogambye. Ne mu budde bwange bwe namala nga nkuperereza. Gwe kye kitegeeza omuntu okuyiya ebigambo by'onoogamba omuntu omukwane omukirizise ogenda okutuuka gy'otuuse nga loosi. Mukye kitegeeza? Mutebi, ebyo byonna osazeewo biŋŋamba olw'okubanga wamaliriza kye wali oyagala. Namwe mutumalira ebiseera ate ne mukolima. Ate buzibu bwammwe kolima. Kale Mutebi kasita nawe ozadde abaana abawala. Kakati mbuki. Kasita obazadde abaana abawala buli ky'otuusiza ku mwana omuwala kijja mutuukako nze nkulayirira. Sebo omala kukola bye wali okola. Luli eri nga wali tobiraba. Kizibu ky'olina oyogerera waggulu. Labayo, omulundi ogwasooka ng'ogambye mbusimanya tewakola ki. N'ogwokubiri n'ogwokusatu n'ogwokuna. Wali onoonyaako kimbwa ggwe. Nali njagala kakasa. Ogwasooka nga bw'ogala nasooka ne ŋŋamba nti ate tekisoboka ono mwana ku ndabika ye tayinza kubeera ng'ali bw'ati. Ne nzaayo ogwokubiri kati nga njaga kakasa. Okubiri ne ŋŋamba oba nasanze kikyamu nze oba nafunye bulwadde nga sikyalina tesiti. Kati ogwokusatu ne ŋŋamba naye bannanga abantu balaba mu makubo. Kati ogwokuna ne nkakasa ne nziruka. Kale ssebo. Gye emirundi gyenda gye nkubalidde. Kale ssebo. Nga wobiŋŋambye bwe bali bigamba abaana bo. Muleka tolina kyakkola. Bwe bali bigamba abaana bo nze nkubuulira. Anti wuliriza kye nkugamba. Bwe nawe weeteeke mu bigere byange. Nga mazima ddala mutabani wo ali mu kugaaya kikajjo naye nga temulimu wadde ka tesiti. Kati nze bwe oyagala nkole ki? Gwawoome nnyo. Ate nze mmanyi bwe oba oŋŋamba. Naawe toyina waaka. Balaba lusajja lugogofu
naye nga waaka temuli. Mwetwabamanyira mufuna temuli waaka nze nkubuulira. Mufuna obusungu ekyo kyekigambo kye mukozesa temulina waaka temuli waaka waaka wali oyagala kukola mu bitabo walina testing nga bakodde koosi nga weetaaga peni kuwandika bitabo waaka wokutu waaka twayi naawe. Nze nkubuulira bino ebigambo kasita nawe ozadde abaana abawala. Kasita ozadde abaana abawala. Ate ebikolimo by'enkoko tebitaka mu nnye senga zaggwayo dda mu bbanga awo. Kale tujja laba. Gwamanyi. Tujja kulaba. Mutebi. Tujja kulaba. Kale. Naye ngenda kukola ekintu. Ojja kufa okirojja. Oboloza bampita malayika bwereere. Mba wa Mutebi. Mpulira obusungu. Mama. Omanyi Mutebi bw'angambye? Omanyi Mutebi kyankoze? Mutebi angambye ebigambo bye mbadde ssuubira nti bisobola n'omuvaamu. Bigambo ki? Mutebi angambye nga we nali mbusimanya mbwe bye nali nkusuubiramu si bye nafuna simanya biki bannange oba yafunyeyo akakyala akalala nga tomanyi akamuwaga nsuubira kubanga ku bigambo Mutebi byangambye tabadde yekka naye bonna wee batyo kubanga Najibu Musa Maaka bonna wee batyo we bajja baŋŋamba abo bonna kyokka nga Mutebi gwe mbadde nsibiddeko Caritas mbadde njagala Mutebi n'obulamu bwange bwonna Mutebi nga ne waakolola mpitaba Mutebi bwatyo bwasazeewo okunsasula nga mwetegeera bwe mbadde ndowooza naye Mutebi angambye ebigambo nga bijja ku ntobo y'omutima gwe mutiisatiisizza mbu simanya n'abaana bo bwewazaala bajja bebatuusaako ngolooza afaayo nga teyenyenya angambye simanya ekikolimo ky'enkoko tekitta kamunye naye Caritas ngenda kukola Mutebi ekintu mugenda kumukola ki alifa takyerabye toto omusajja nkugambye ngenda obanki bakole bonna nga ebaze batuzanyirako omanyi abasajja bano beefuula bakitalo nga balowooza obaffe tetulina bazadde naye kyetaaga n'omukolamuuko akantu akatiisa okiraba otya si katiisa Caritas ngenda kukola Mutebi ekintu alifa nno gwe King abakazi bansobera abakazi baliiga ddi nti ebiseera ebimu tetubeera serious ffe ng'abasajja baliiga ddi nti oluusi tuba tuzze nga tuzze kulya nakudduka naye omukazi ayagala olye oyoze ebintu okutya n'amasepiki naye gwe oba ozze kudduka bannange kimalayika kinfukidde ekisi naye ate eruddangu okusalira kuba ate ogunsalira otya bwekyogamba abakazi byakuzanyisa nti olina kujja kuzanyisa n'omala n'ogenda n'okola ebiri si kuzanyisa ne waliwo gojja n'osinkana era naye ng'akimanyi nti kiggwa buggwi si kyakukola ki naye ng'akimanyi kiggwa buggwi naye kati ate bo obwongo bwaba bwaba butya naye bamutesiza nti kiggwa buggwi olugira ng'atandika olulaavulaavu olwo gwe nga si byoliko kati gwe omulamwa gwo guba kulya kudduka si kyekyo kyeŋŋamba naye bwegamba si buli mukazi nti babeera naye mu relationship eyaddala bwekisigaire kati waliwo omuntu gwotumya ku kyalo ng'alinako abasajja nga 8 kakati gwe oveeri ssebo abasajja 8 obasinga ogenda basinga ki kati gwe gwomanyi talina abasajja 8 lwaki oba ogenda nze mba nsuubira nti omuntu oba ogenda kufuna omukazi ennaku zino manye emyaka gidduka njagala nkubuulire muganda wange nti emyaka gidduka onaabeera mu bintu ebyo ebyokubeera nti okwata ono okwata oli onakwata ono okwata oli bigenda kumaddi abakyala abo tubazanyisa naye nze nkubuulire abantu abo batubeererawo mu mbeera nnyingi batubeera mu mbeera nnyingi lwaki njogedde bwe nti omukyala ogenda kugenda omukozese gwe byomukozesezza weba agenda nnyiiga alowooza nti abasajja bonna bwe tukola ki bwe tuli kati naffe awalaala eno oba otuttidde bamba ononedde n'abakazi abo boolaba ennaku zino bayaaye
ennaku zino abakazi basinga n'okudduka emisinde bw'ojjoloza kiri serious olugero toddamu kiwuliza naye kati kino kimalayika kinfukidde ekizibu oba kiragala nkiwase nze nange nina abakazi bange ab'ebirooto ogamba kino kimalayika ekyabali waggulu nange nina abakazi bange ab'ebirooto nga sigenda kuwasa muntu ng'oyo alina abasajja nga 9 wano ku kyalo nange njaga nfunireko akaana eyo akaana ka Haji kenzizeeyo mu maka gewaabwe nkayete nange nkafula omukyala naye kati onna kyeyombekedde tokakasuda nti oli wa Haji tomukola ebyo byokoze malayika ate nga mukola n'ekikazi kiwase kirabika okuwasaani malayika nze tosobola neso kati malayika totta omusajja ogenda kumukola ki sigana mutta naye nekyegenda omukola sijja kigamba kuba nawe ojja kuŋŋaana naye tonneeraliikiriza kuba ojja genda okola akatiisa otwa omusajja w'abantu ajalooza nti bampita malayika lwa bwereere agenda kufa nga nnoonya nze nkubuulira abasajja si baabo gwe omanyi omusajja ebigambo byaŋŋambye nga nawe babigamba gwe mukyala ola nange nkotose olwo munnange omusajja gwe mbadde nsibiddeko nga watambula nze nane ŋŋamba kyekyo nafuna omuntu nga mwesaana nze ngambadde mbeegombesa muleke nga munnyumira ajja kunnoonya muleke naawe wennyini walumba nga omulamu agwo guli gumu kwegamba gwe kyopulaninga kirala naye apulaninga kirala twateesa netugamba nti akagwirawo netugamba akibbwa leero naye munna ekyo kyafuna mundoza feelingi okitegeerera kigaziyiza ensonga relationship ebiri serious nze sibyendiko leero nja kulaba malayika enkya nja kulaba nabankema luli ndabe sitaani bwe tutyo naye nga ekikyo ensonga ye eri nti kati kigeza kyewera ogenda kulaba nja kukola ekintu ogenda kunkola ki ene waba agambye ekintu ekyo wegendereze ekiki agenda kukola kibatankola abantu abo bazibu kikibatankola ebyo ebitonde ebizibu ayinza oyinza okukwira ku macyanga okugulu tokyatambula nga akoze nyiŋandoze gomanye emisale gyelinda ku mubiri kuno gye baŋŋanga ogumu nsobola okugikubalira lwakuba sitina bwe nneeyambula nsobola okulaga nti guno bansala gwa butambuusa ddogo guno bansala gwa butandiisa ddogo oguli wano gwa butanywesa ddogo kati tolina nze kyoyinza kunkola ssebo naye nze ekituufu ye ensonga eyo sigiwagira nze njagala nnyo omuntu abeera n'omukyalo omu omukyalo omu obeerawo nga kayiibwa funa omukyalo omu obeerawo anti obweyiba babuzaala bubiri okkakkane enjibwa ezibiika amagye ago akamu kakazi akalala kasajja kati nebukuza ne bwewasa obe nga kayiibwa ate kati wano batowasi wano kyawukanamukko batowasiza muganda wo ofuna mulala nobeera n'otawakkala obwana king naye byobeerako tobitegeera nze sigenda kubeera mu bintu ng'ebyo naawe naye kati ate wampise kuwa amagezi atondese wano kale ssebo kankusabire oli otya gyendi oli otya bulungi era mbadde nanzijawuwo malayika aliwo malayika mbadde maze ennaku eziwerako nga simulaba banaye munoonya mukubira amasimu nga ntagakwata nva nawuwe munoonya omanyi yagenda nakyankalana ne boyfriend we Mutebi ate ku luno oba abadde kibannange Mutebi yalangidde malayika yagobye malayika nga wookiwulira wangi maama yajja luli nga nkabirira ate munaye Mutebi munaye abasajja bazibu nnyo Mutebi aŋŋambye kino anangidde neŋŋamba bannaye ki ekigenda mu maaso ng'eri kapo yali etwegombesa wali ogiraba otya biveeko gwe malayika tomumanyi ate yagenda n'asomera olukunkumuli lw'abasajja simanyi ani simanya n'amanya sikyagajjukira naye ebintu bya malayika okuva edda nedda byebyo gw'olaba oyo nga bw'afaanana
yeesitula n'agenda kubanoonya mbwanoonya musajja ne balyoka bamukubira amasimu ag'okumu naye oli omuwala alabika yali yagifuula bizinesi nga buli amukubira gwasisinkana buli amukubira omwana yeewuubye ku booda eno neri nenamba omwana wabe ntitagwa mu mmotoka ku booda ng'alinga ayagala asiba effaamu ati ate mutegeera naye nga buli relationship efa ng'akwata mulala akwata ono ne bw'aba alimu eno relationship era bwe bamukubira essimu wuuyo dduka oba kiki omwana yali afuuse bize era bw'oŋŋamba nti relationship yabwe teri working out ne Mutebi nsobola okutegeera gambye binsobedde luli yali yeewala kati abeewoledde bonna oba agenda kubakola ki simanyi nze namugambe tugeze n'otta omusajja anneeraliikiriza wangi ate bonna soomu bonna agenda mubatuusaako obulabo oba buki anaabamalayo ddi simanyi nakumanya naye nga kyenneeraliikiriza oluli olunyiriri olusimbye luti oyo mwana alabika aliko bubeezi kikyamu naye mu bantu abangi abo bonna naaba nga tasobola kufunawo muntu ali compatible gy'ali kizibu anyways obadde yoddawa mbadde nzirera gy'oli nga nkunoonya gwombuulire oba gwoli obadde omulabyeko owaayi tugende ndowooza ngende nno n'essimu yange A ver. A ver, ¿no? Julia. What do you mean? Bannanga abantu mwewuunyisa oluvannyuma lw'ebyo byonna ebyalimu okyalina courage ejja wano sebo wanvuma nonnangira nga bwe sikusaana nga bw'otaddamu kujja wano aha kati mbuyaga ki ekukunsiza ng'ebuleesi nali mmanyi weerabira n'okwerabira ekifo kino bulijjo okyajjukira weebeera Yes, Nayogera, but I was not serious. You were not serious? I was just testing you. Tewali kyamaanyi kyali. Ng'otestinga ani? Lwaki tewantwala mu laabu n'otestingire eyo? Mukulu, mu bukulu bwo, atali mwana muto, bye wali okola byonna wali tobiraba nga tobimanyi. Otonga mmadde akantu ako kati nkaabonye. Mukwange, bw'oba nze kwetoola, gerabira. Kubanga nze namuginga oli sijjukira na mwaka ki. Just 1 week, moved on. What did you expect? Wali onsuubira kubeerawo ng'etinga esitaaka ng'ebizi bya mukoka. Anyway, ndowooza kati siraba na nsonga lwaki oyomba nti nakuyombesa ku ssimu banakufa. Kuba byonna bye nayomba bituufu. Ndowooza olabiri bituufu already, just 1 week moved on. Katudde ddala kiri kiba kikunyiizizaawo. Era kye nalimba nga nyomba. Kitegeeza bye nali nyomba bituufu. Kuba just 1 week. Nongamba nti moved on. Kitegeeza omusajja yali waabyo already. Kati nokinga. Bw'obanga tolina byakuŋŋaanga. Geeti yiyo ngazi. Yitaawo wennyini bwe wayise ng'olingira otambula omulire. Kubanga nze sirina buddeko right now. Actually ne munda mulimu omuntu aliyo. Sandyagadde munyiize, okay? Fine. Ti mukwano gwa yiddawo. Malayika. I'm not getting out of here nga tombuulidde kiki njagala mmanyi. Excuse you. Malayika yuddawo. King, tojja kwagala kinaddirira. Eki?
Nizo ziba kyantisa tisa ebi bikyana kito. Nizo ziba basobola okuntisa tisa. Tofaayo kankomewo. Hello. What? Hello. Caritas. Oli otya. Mwana gwe gyendi. Oyinza okikiriza nti King ava wano. Era nange kyenneebuuza kyabadde anonye bw'atyo nange bwe mubuuzizza. Omanyi ensi eno bw'oyawukana n'omuntu abeera anoonyayo obusongasonga obumukomyawo ng'olwo ye akatima kaasigala. Ava wano wennyini. Owaaye nange kyabadde anoonye kyenneebuuza zambuuza mbu malayika aliwa ne neebuuza ensonga za malayika ne Mutebi zimukwatirako wa mbutuufu nga taziinaako kakwate yadde. Abadde anoonye kirabika waazi yakundabako ng'awulira akatima kaasigala. Nze ne mugamba nti mu nju waliyo musajja munne. Avuddewo azimbidde ddala. Azaana eno nga yenna ayogera ng'ayina amambulugga. Malayika aliwa. Ne mugamba nze tambula onviire wamma. Gwe naawe ebintu bya King tobimanyi nze mbutuufu nawulira nga King antuuse wano. Nga antuuse wano nze neewunya ne Judge Courage okujja. Munnange eby'abasajja byebyo. Kyenkoze kyennyini mulaze level ne mumanyisa nti abantu tebamanyiirwa. Bw'oba okyayagala omuntu kyo obeera omugezesa mbu yali antestinga. Mbu yali antestinga. Konze lwaki tewantute mu laboratory nontestingira eyo? Munnange King ye yeekaza. Naye bwe nnyingidde mu nju ndowooza addusenga kabwa kabbi ddakiika buddakiika nga taliiwo. Nkebedde ne bweru w'ekikomera nga yadduse dda talabikanga nako. Nga bw'omumanyi obutiitiizi yeekalakaasa naye akatima ka nkoko. Anyways nze kyembadde njagala okugamba. Kale onajja ddi okundaba ye? Kale nja kuba nkulinze. Kale mukwano bye. Aha, Mutebi. Oganye okwata essimu yange. Kale nze wendi. Kankulinda atoloza ekikubo kyo sikimanyi. Mutebi. Kwegamba badde tondabye ye.
ate okulaba ntya nze ntambula mba birowoozo biri wala nnyo basirowooza banneiba ki ekiriwo mbadde nyimiridde wano nga nswamye ggwe oba edde oganye okwata amasimu gange omanyi kye mbadde nkugamba simu nagyese ku kyaja badde ogamba ki kale gyebaleko nawe gyebaleko olubadde nekyogamba mbuno bye wali oyogera luli eri wali obikakasa mpozi twali twogera ku ki naku bbiri emabega mbu obyerabiri omanyi nze empuguka mbeera awo kati netwogera bino nembeera bira oluusi omanyi mba sibijjukira twali twogera ku ki malayika Mutebi wankyawa wanneesonyiwa ebyaddala wansuulawo mbadde mmanyi ekyo twakimaliriza neweekyanga awo n'onkolimira abaana benzadde n'okolimira bendizaala naye Mutebi nga nkwagala okunjagala nkwagala mbadde manyi tusobola kineno ki okikwasaganya ne tuddawo Mutebi gwe musajja w'ebirooto byange anti kati ebirooto obiraba ate wemba omusajja w'ebirooto byo kibi nnyo kubanga ate omuntu oloota n'ova mu kirooto kati bw'ona ova mu kirooto nga tonsuulawo gwe naye naawe Mutebi beera serious zino ensonga ziri serious ndi serious ne kati malayika nze gwe kale ekirimu nange nali nkwagadde kale kaŋŋambe naye nagenda okulaba nga ate gwe ebintu byo bya serious ate mu ntandikwa twateesa birala twateesa kubeera bakyali okitegeera nga lwonjagadde nzija lwoyagadde nojja naye kati gwe ngeno okulaba nga otafunamu lufiiringi olwo era kati nkulaba oyogeza lufiiringi ate olese lulaavu zibi bintu sibyendiko kale nali nabadde nina kyengenda okukola Mutebi neŋŋamba kansooka njogere n'omusajja ono nkuweeyo last chance naye woba osazeewo nvuluge kati siina gwe ŋŋenda kwebuuzaako kuba gwe kikwatako kikulemye okuyingiza mu katwe kano last chance togimpa nze tebampa mikisa giddako kikole kale ekyoyagala okukola kikole bireke ati weewagawaganya olowooza oli wakabi nnyo olowooza ozoogonze wenna nange omutima gwadde gutandise okujja gy'oli kati ozzeemu akalatya bireke tonjagala bireke kati gwe ngenda kubeera nkya naye ogenda kunnoonya mba ngenda kubeera nkya naye mu nnyumba ogenda kunnoonya enju ogisaanikire tuli mu nnyumba awo wenna ovuddeko waya ogenda kunnoonya genda gy'obadde olaga mukulu wenna ogyeyo akateeteyiko obumuli onsabulidde onteeze ndekanze ndi mwana w'abandi nze nkubulira ate Mutebi we kikutuukako tonnoonyanga omanyi mugenda mbeerawo kati olwokuba okimanyi abantu bamumanyi kati ogenda kukuddeyo okole ebintu ebyekisiru ompayirize sibyagala okukole tonnoonyanga buki ekigenda okutuukako kyonna tonnoonyanga naye nze nkukakasa ogenda kunnoonya genda maama wange ajja okukuba ggwe genda maama wange ajja okukuba ggwe naye ajja kubeerako kubannoonya kale se bw'oyambadde akateeteeyiko obumuli konna keewujja mu mpewo genda ogambye togenda kunjagala ojja kunnoonya naye senga mbadde mu biseera byakwagala mukazi kuwasa mbadde nsobola okutwala naye kati gwe malayika genda tujja laba tolowooza nze yaddiba ennyo njafuna omusajja njagala genda lwaki weteekako omudibo lwaki olemeddewo nemeddewo lwa ddogoli omanyimu genda lwaki olemeddewo ojja kunnoonya nze olaika olina akati obwedda konyiganyigako awo kannemeze wano neme kutambula lwaki olemeddewo wabadde wa musawo genda ogambye tonjagala jafunayo omuntu anjagala ne bw'oneewujja otya tekabikukuneka ebikula sirina kyenamaze nakumalayika nakumala genda ani akuganya okugenda ate gwe oyinza olowooza nno nsaala ne bw'onookola otya genda naye nze nkusiba eki ogenda kunnoonya lwaki togenda ate yinza otambula ku ddogolyo abasajja nno bamanyiira Mutebi ozanyidde ku muntu mukyamu
ojja kutegeera malayika yaani. Nze nkwagala nonsiriwalirako. Kale tugenda kulaba ojja kunnoonya. Mutebi mu basajja bonna gwe gwe mbadde njagadde. Malayika togweddala otuuse n'okweyogeza wekka. Lydian kyekiriwo tewali oli otya. era Mutebi ebintu bya relationship pulira nga bintuuse wano. Mutebi yanjogeza ng'omulalu. Naye Malayika kiki nnyo ky'ofa? Mutebi gwenfa. Omuntu gwe mwesisinkana obukulu ng'era musobola okwawukana mu bukulu buno. Sigenda kuweera paka nga mufunye nze nkubuulira. Nze Malayika gano nkuwagaabuwa. Oli mwana muwala olabika bulungi. Siraba lwaki odduka eno n'eri ng'onoonya Mutebi. Abasajja gye bali bangi out there abakwegomba. Wandibadde actually bw'oba oyagala okurevenginga, I think it's not the right solution. Kubanga if someone tries to revenge, backfire ozimanyi. Consequences zijja kujja nga naawe toli favored. Okitegeera obeera weesudde mu buzibu. It has to first start with you. If you start loving yourself, kitegeeza togenda running after this one and that one. Omuntu ajja kusanga nga already weeyagala, you don't care. Ye ajje akweyungeko atandika okwagala the right way. Otherwise bw'obanga weesiba ku muntu bw'osika ekitajja ddiba lya nkoko. Fine, ffe ng'abawala we make very many mistakes. Okitegeera ne tutuuka ekiseera kale sigamba nti nno gwe okyasinza okubeera omwonoonyi. Naye engeri gye tugenda nga tubuukira ono omusajja oli bayinza okuba bakweyambuliramu. Okitegeera sigamba kale nti nno bakweyambuliramu but ky'olina okola. Lydian, mu basajja bonna benjagadde bempiseemu omutima gwange gwabadde gwasiimye Mutebi. Naye olaba byali mu kunkola. Mbiraba olaba Malayika, first of all you have to reconcile with your past. Okitegeera omutima gwo actually weesonyiwe gwe ng'omuntu. You have to forgive yourself, you learn to love yourself, moving on. Mutebi si ya musajja yeka ali mu nsi. Lydian, obadde olina gy'olaga si ekyo? Genda oba tulabire ezo zi consolations zo zi counseling wekka. Nze mulaavu tebampabula. Mutebi weba gwenjagala era nja mufuna. Okitegedde? Mpoziko nga ntudde n'omutima gwange ne ngugamba nti Mutebi mwesonyiwa ate nga tekisoboka. Oba tulabira oti ale tewali buzibu. Mulabe gwali obulungi ennyo n'okatunulira n'amaaso ne gakuluma. Mutebi ngenda kufuna osaabi. Caritas, wasibye otya? Ndi bubi. Caritas siri bulungi. Caritas lwaki onnumya? Omanyi engeri gy'ombonyabonyaamu mu butuufu. Nze gw'olaba mbeera waka eri buli kaseera nga nkulowoozaako. Caritas ne mbeera nga mu butuufu nkuba kusimyewo toyagala kunkwata. Naye nange ndi muntu nga ggwe. Wandibadde tompisa bw'otyo. Caritas omuntu anakwagala nganzo namugjawa. Nze gw'olaba ntambula neeyogeza nzeka mu kkubo. Abantu bayinza olowooza ndi na mulalo. Okitegedde? Ntambula neeyogeza nzeka nga kale singa akwata essimu yange njamukubira nze nejjo mama yaŋŋambye awo. Naye gweobeera weeyogeza weka wabaaki? Nga mukwano gwe okutuusa ku ekyo. Caritas funa baako kyonkolera. Baako kuba nnyinza okufa. Nze omukwano gugenda kunsuulira eddalu bannange. Naye naawe gennyini tolina kyokolawo.
nnuma okubeera nga oli awo oyayaanira laavu ebyaddala nanoonya oyinza okussa newambula mutima gwange nafuba ngamba oba nkuteekeko wa naye waabula lindako kyogamba Caritas togamba nti siinamu kifo kyonna kyonna mu mutima gwo byaddala neri okutwalanga mukwano gwange Caritas nega kale nobyogera bulijjo era nkunaba naye oli mukwano gwange saakuteeka ku mutima kati kyogamba luli bwe waŋŋamba nti onjagala era wali olimba bulimbi nali ngezaako kugumya oddemu amaanyi kati no ate togenda kukirekeraawo nedda kati ŋŋumiza ddala kubanga kale sigala ng'onnimba bulimbi era n'essimu bwe nkuba tokwata kati ogenda ganyulwamu ki wenkulimba nze munange gwe mukazi gwe njagala Caritas labayo kola booti nsonyiwa okwogera ebintu by'ekisiru era nsonyira ddala sigenda kuddamu kunenya bwe nkuba essimu bweba tokutte gireke bw'owulira nti oyagala kukwata lwolikwata siriddamu kunenya bambi togamba nti onkyaye sigala nga tukale lwe tuli nimba nti onjagala bwe mbeera mu mikwano gyange bagambe nti onjagala nze mbe naye weewulira ebigambo ebikuvaamu oli mukwano gwange kyenkugambye era nze mbadde nsaba nkugambe kino nkuyambeko nkufunire kale omukyala kuba oli kunnuma nze nkulanga mukwano gwange naye ate gwoganye ekiteeka mu bwongo Caritas mutuufu nkwagala bambi kola booti sigala ng'onnimba nti onjagala at least sigenda kuddamu kunenya era nsonyiwa byenjogedde byonna wano bitwale ng'ebitabaddeewo neri nze sina kyakukolera bambi togenda bambi Caritas ngenda kuyambako nkunoonyeza omukyala akugjamu Caritas bambi maama namugamba ki maama onoomufunira omubeezi omulala nze njja mu birooto Caritas simanyi kyengenda gamba maama kati mutuufu njogedde byaki kati kitegeeza tagenda kuddamu genda waffe kati maama ngenda mugamba ki bino byenjogere ebyekisirusiru kati ngenze kweyogeza ebintu bitakwatagana naye malayika ompise liitiriti kiki Caritas okimanyi nva mu ddwaliro ate mu ddwaliro okolayo kyoli mulwadde nva kwekebeza sirimu empapula ziizino wangi ova kwekebeza HIV nsimanyi nakumanya kyakukola naye nga empapula ziizino ndi mulwadde naye simanyi ani yabonsiige kati gwe olaba alabamu kaawo ayinza kubaani lisiti nnene naye omanyi Caritas kwata vidiyo ate vidiyo yaki bwe tofaayo nkwata vidiyo nekulanga natidde n'okuti ogenda kulaama ogenda kulaama kiki bwe nkwata vidiyo tofaayo naye laliikiriza nno recording nga tomanyi ngeri gye ndirecordingamu vidiyo zange kankurecording bannange nva mu ddwaliro era zizino empapula buli eyankozesaako omuli Mutebi, Neri, Denisi, Bashi, Kingi ne Abafamu lisiti ye ekyali nnene naye kansooke njogereko abo mugende mwekebeze nze nina obulamu butono ku nsi era sigenda mmira ddagala nga abasawo we bagambye mugende mwekebeze bwe muba balwadde mutandike eddagala bwe muba balamu alhamdulillah naye nga byebyo tajjeeyo kandabe ndi mulwadde
wa siriimu omuli kamala kankasuleyo ntandikira ku TikTok. Ogenda kapostingayo? Njagala ensi yonna etegeera abasajja baneeno tebagenda genda nga bakozesa abaana abawala ne batusuulawo nga we baagala. Kati mbonna simayina yansiiga siriimu naye ensika ebalabe. Naye tekikuleetera obuzibu? Buzibu ki? Nze kati nkyalina omulamwa mu nsi eno. Naye wandika ajjeyo naawe. Oli kweswaza. Nze sikyalina byenswala. Kabakalabi. Nkataddeyo kati ne bw'oyogera ki tokyalina ky'oŋŋamba. Come closer. I love you. Yeah, olimalangayo nti Gilbert, how are you? Mutima nniramu ekiŋŋamba nti enswa yange bagibikira ddala wemba bidongo by'enkuba kakati n'eddakiika eno oluusi babojjayi maama enswa yange enswa yange buli eyankozesaako zizi n'empapula mulwadde wa siriimu omuli buli eyankozesaako omuli Mutebi, King, Nelly ne Abafamu ne Bash. Lisiti ye ekyali nnene naye kansooka enjogereko abo mugende mwekebeze. Nze nina obulamu butono ku nsi. Ana kino kyana kisiru laba kintadde mbi ekisiru bino gwe King obaddeko ku TikTok bannange soko gye jangu ne manju ekiwala kimaze kitutimbye yangu emanju gyolabe wano kimalayika kikoze byekisiru gwe kubira ku Neri ajje kubira Neri mujje naye bannange tufudde mwe King gwe ne bishirate byovo okugu ongambe nenge mbade siinaako data ne onedeno yabindaera embwe ide mwanyi omuwala apostinze naye ate kisiza okuneewuunyisa Neri naawe obanza agambye King nga mwendi oba ategeeza mulala nakulopera ekikazi ssebo nekugamba ekikazi kintawaanyiza kinesibyeko nze nzijjukira nga nze ataalya Tewalya wakola otya kale wakoza bukoza mulabe nno nze amazima otya nali ngenda kulya amasanyalaze ne gagenda ate sirira mu nzikiza waka akalevu sirira mu nzikiza mama yangamba olira mu nzikiza oba olya ne sitaani mwana ekikazi kitwabiza nze mama bwalaba bino ebintu simanyi kyengenda kukola nze nzijjukira nga ataalya kati tugenda kukola tukagambe kasanguleyo video ate wana video manyi engeri gyeddukamu ya TikTok eziddusa ogumanya eriko likes emitwalo 2 mu ssaawa 2 ne bw'okisawa kati abantu bagidownloadinze dda kati tugenda kukola nze balina akafuna kalimu ennaku zino kati bwesi agenda kulaba nga agamba nnina siriimu mbutugende sima twekebeze sima tutandike eddagala nze kawala kano omwana akalabirawo nakalaba nga kajja wali ewaffe nga kanesibyeko awo nze nzijukira nga ataalya ebyaddala nze maama nzise ekisukka nina famire
kati family yange bwera bintu nga bino ngenda kusigaza family enze kati tusobola kola tutya kanonye okuba mateeka gaba gakwata okuba bagenda kakasa nti Walya ate kati buli kakazi konnako ku kyalo kagenda kumanya nti twakola ki twalwala anze ngenda kyusa erinnya si yenze kinja bangi anze oba ategeeza naye yagambye ne mu video mpulira nga gamba naye abakazi bazibu akayembo akyalina lisiti alina abasajja bameka oyo omwana neri alayika aliko emirundi ng'esatu emirala kati nenda kukati bizibu tuliniko ffenna labayo kale nze saalya naye nange nzijukira nga ataalya mumanyi tukanoonye katugenda atandikira tujja kafuna oba waako oba wa tugende lidako kayinza okubanga kali eri wansi mmanyiwe kali tugende gwe mukwano gwaliddawo mutulaawo mubayitire malayika wanje olina abagenyi awuyo munoonya ki ewange byabuze ebyekisiru obalina kigendererwa ki ekyaki byova okukola kyenabadde njagala lwaki otaddemu erinnya lyange nange bwoba wafunye ebizibu byo ng'omuntu nga wageze niweekebeza ng'olina ebirwadde byo lwaki wantaddemu bannange gwe kyekikuleesa ewange kyekibaleesa ewange byewayogedde byekisiru kyekikuleesa ewange twagala kumanya kale kambabuzeeyo ekibuuzo gwe walya oba tewalya saalya nze twaligenda kulya amusirazo negagenda ze sirira mu nzikiza kati kyekikuleesa ewange oba tewalya linnya lyange gwe nze ekinyiziza kiri kintu kimu kunjogerako ebintu ebyo nze nalya woba tewalya lwaki oli wano kale ninza obbanga nali njagala kulya naye nze sijjukira oba nalya nze nwanirira linnya lyange mu abamanyi ebyammwe gwe walya oba tewalya nga ndabiki ku mannyoko nga ndabiki omala googera kyekibaleesa ewange kyekibaleesa ewange temwalya leka tule ku result ezo njakola ku result nange njagala aba ku result ezo muzagaza kizammwe zange nze nabagambye mugende mwekebeza njagala kakasa kakasa biki tulage result tuve wano nze njagala kiraba kusomerako ono osomerako ani nange njagala ono yatulese wano ekisi leta result tulabe sijja zireeta leta result bwemuba mwagala olaba results mugende mu ddwaliro mwekebeze mulabe ezammwe zino zange nze ndi empiso va ku muzanyo obayo ti empiso va ku muzanyo gwe mama yazintumye lwaki mama yazikutumye result sizo alabe ezizo mutabani wakusitula akutwale mamawo akusitula akutwale mu ddwaliro alabe ezizo mutabani we zange muzagazaki ezange ono omwala kola ebintu byekisiru oba ate gwe malayika gwe mugende mu ddwaliro mwesitule nga we muzze ewa malayika kati mwesitule mugende mu ddwaliro mwekebeze tokyalina malayika oli sitaani ono sitaani yenyi naye abayi oba oli eno etubuulire tumuleme mbala wano okulya ate nawe ku mannyoko kati ono ayinza obanga yeyalya yatuleetera obuzibu nze saalya nange kati mwe ebintu byammwe nze mbivuddemu gwe malayika mumale ebintu bye yayo vidiyo yagenze dda vairo era n'abaswaziza kyawedde sijja gijjayo munkole kyemunkola kale sijja gijjayo ate gwe Mutebi nakwewerera dda kati kasita otegedde ndozo kitegedde nabamaze akajanja girlfriend high five kyekyo kyenabadde ojagalira ddala malayika olaba byoleese buli omu ali kunkubira masimu buli omu ambuuza mukwano gwo kiki olaba byoleese nagamba topostinga vidiyo eyo nogenda n'olabisa abasajja nabadde nina okikola naye nga wakola kyaki nagamba ngenda kukola Mutebi ekintu alifaya ndojja kati tandojja musaawa biri bwest naye olaba likes zerina banaye malayika wakola eki wakoze ekintu ozanyiranga ku mulala mwali mulooza ngenda mukola kimuloga kyekyo wali oŋŋamba
Chejo chenali nkugamba atoloza byaddala. Nze nvaako siri mulwadde. Malayika. Wallahi billahi talai siri mulwadde. N'olyoka olabisa banno bw'otyo ng'oli mulamu. Bajja kufa bakirojja kati buli kawala ku kyalo kuno kabatya kamanyi balwadde. Kwekwa okusasula kwe waŋŋamba. Butereevu. Naye kati bali bonna wataddemu baaki ng'oligamba Mutebi. Omutima gwange kye gwabadde gwagala. Kye gwasazeewo. Naye Malayika oli mulalu. Sasha nawulidde essanyu katanga ndi musanyufu. Oli mulamu bulungi. Bulundu bannange buli omu akubira. Oli mulalu oli kati wafunyemu kimwekyo nasanyuse. Saba mbuziza mubuuze ekibuuzo walya tewalya katulaki babadde bannumba. Lwaki babadde bannumba mbusimanya. Mubuuza mu bantu wali oba tewalya mbusimanya. Lwaki babadde bannumba. Naye Malayika togenda laba ggulu ku nseena. Togenda ddira kafuwe sigwe Katonda. Wangi. Awo otuuse. Awo wendi. Woba oyagala naawe ababo mbakolereko ng'oŋŋamba. Nkutidde. Tonnaba nno otandika butandi. Nange. Kabakiwulire kakibatuulemu. Ate nina ne lisiti endala mpanvu wet. Eriko baminisita abaana ba pulezidenti. Ngenda gita. Naye banaga tudde. Bannange. Naona sura yako kila time nikienda kitandani. Pokea simu lako my sweetheart ukiwa mbali. Sometimes mapenzi naniuma, natamani tu nisikie sauti lako. Nakupenda sana baby baby, I love you my baby baby. Mapenzi lako so sweet. Windows zawadi yangu, my blessing kutoka kwa Baba. Windows zawadi yangu, my number one, the only one. Windows zawadi yangu, my miracle sent from above. Windows zawadi yangu, my number moja, baby. Windows zawadi yangu, Windows zawadi yangu, a miracle sent from above. Sikio niweka pamba, usisikie kelele. Wenye wivu wanaongea, unataka uniache. Kutoka mbinguni Mungu amekushusha, anasema tupendane. Vya dunia usijali, baby tutapata. Vumilia nami, usiniache mami, najua unatamani makeup.